Hi guys, welcome to my YouTube channel. I'm Jacqueline. Yeah, welcome guys. Yeah, actually nina ensonga endese era kangende straight away. Waliwo ensonga endese ey'okwogerako nsonga ekwatagana ku bya ku kale lake ebintu by'oyinza okutunuulira ng'ogula poloti naddala eri oyo yona yona gwe kikwatako alina ekirooto eky'okugula poloti eitha okuzimbako ennyumba y'ewaka oba okuzimbako ez'abapangisa oba ate era okulimirako oba okulunda kisinziira ku ky'oyagala naye era ngenda kwogera n'oyo agula poloti nga yakuzimba nyumba z'abapangisa like rentals ya rentals naddala zino ezitandikibwako ez'emitwalo 10, 12, 15 ya nina ensonga okwenvudde okufuna okwogerako ekyo ekintu nina ebifaananyi byendabye ebifaananyi ebyo byendabye ng'abazimba muntu bazi mpulidde ennaku nenkumamu akafaananyi ne nga neekaakati like nanze naluwaawe ku mirimu gino gye nkola like nengula ewantu watu ne ngenda okuzimbawo nenfuna like ey'embeera simanyi nakumanya kozi wejjusa n'ensonga lwaki oba wagulawo kati nga saagala gwe munnange ate otuuke kweriusa kwejjusa lwaki wakola ki lwaki wagulawo ngenda kusooka mba sharingira ebifaananyi ebyo abantu abazimba mu ntobazi actually entobazi za layisi ndowooza kwe kuva n'enjogera egamba layisi agula buwanana kitegeeza ki buli woyagala ekintu ekya ssente entono buli woyagala ekintu ekya pakupaku either otomera oba n'okigula layisi naye nga gundi z'ogenda oteekamu matiriyo kati okuzimba ennyumba foundation olaba just obeera ozimba wantu wakalo naye foundation naaba nga nzi twatudde mu ntobazi nyukira gabe oba ozimbye ku mazzi obaba abantu bazimba mu ntobazi naye foundation alina okuba nga otaddemu ssente nnyingi ate era netunuulira ne situation mukwano gwange alinayo gye yagula poloti bambi bamutomeza ne bamuguza mu ntobazi ng'ate yali bambi okufuna ssente lutalo okitegeera kati ne ngamba kanzi nsheyalingeko wamu ne bannange gw'atannaba kugula poloti oba asuubira atannaba kugula oba asuubira omanye bino wammanga before nga tonnaba kugula kozi bannaye teri kintu kinyiga na kintu kimalamu maanyi nga kukwata ssente zo ng'obaliridde you know ng'obaliridde kubanga bambi tali ayagala mutomeza like tali muntu ayagala kukwata ssente ze z'amazima okugula ekintu ekya bbeeyi ne layisi nga ngenda kwejjusa ngula ekintu nkwata lumu ssente zange ne ngula ekintu kya bbeeyi wemba sikisobola mu kaseera ako nkireka naye nga ndi sure nti kirungi you know kozi ogenda gula ekintu kya layisi o endinge app nga bikusaze ate era nakyo nga tokifunyeemu ng'ate otogenda kitunda okitegeera kubanga kati abantu baayiga tebakyagula mu ntobazi ebiseera ebisinga mpozi abalina ssente kivulaa gavumenti kati by the way ettaka lya national housing ate era gavumenti yennyini egenda erigoba ku bantu ozimbako ennyumba muzimbako ne mulikulaakulanya gavumenti nejja n'ebagobako okitegeera kati n'olwekyo kyenjagala muganda wange gwali eyo oleme kutuuka mu eno embeera ey'okunyigirizibwa ey'okugamba kale singa namanya I wish I knew okitegeera I wish I knew woba okyasobola okutereka akasente ko n'oddayo ne weegulira it's okay kyekibayita patient manki nnyo okubeera patient it's okay wait woba tolina bugumiikiriza nga ffe abamu wetwali tetulina funa omuntu wafuna omuntu agenda okuguliza funa bulooka okitegeera woba tofunye bulooka ng'abantu webeerabidde ettaka noonyereza investigate about that thing you're going to buy noonyereza banaye muleme kugamba nti obeera ku kyeba tolina ngeri gy'onoonyerezamu banaye waliwo engeri nnyingi beera so accurate beera oyo omuntu gw'osindikidde ssente z'okugulira ettaka mugambe buuza ettaka baŋŋambye nti ettaka eri okitegeera like sooka onoonyere payireyo before nga tonnaba nakufuna bwongo bugula wantu sooka onoonyereze bintu ki omuntu bye yeetaagisa you know research buuza ku bantu abaali baguze ku poloti wali ogula poloti wasinziira ku ki kintu ki ekyakusikirizibwa okitegeera cause believe me or not buli muntu alina ensonga lwaki agula poloti wabeerawo ensonga lwaki emusikiriza okugigula ebiseera ebisinga
you know chovola abantu akugamba ah sagala mchalo ah sagala kulugudo njagala ko munda ko sagala moto kakunde kanila buli mtu aina reasons ze ushitegere buli mtu aina reasons ze na ye chikuru oguzewa woguzewa kalu wana kwanguira okuzimba te wochi tutumani fena fena okuzimba kuli expensive na yate wogula muntu bazisitati wogula muntu baziwola bilanti okuzimba simmere si wali obogamba simmere ne wano obobigase wa musimmere kulya na kunywa okitegeera kale no recho chechinde senjo kireko nawe aliyeyo a planninga okugula oba alina sente ngo yagala kugula nono aina ekirowoozo ky'okugula bino byoba otunuulira wammanga ng'ogenda kugula njogera n'oyo ayagala rentals njogera n'oyo ayagala amaduuka njogera n'oyo atayagala bintu bya bbeeyi kozinze sisobola kuzimba nyumba ya mpangisa ya 300 asina toka kweyo levu ila nzimba obutono wa 10, 10, 12 it depends ku sente zange naye kisinziira ya naye lero njagala kunyumya nnyo ku bya poloti sagala nnyo kugenda wali okuzimba biki biki njagala ntandikire ku kino ekisooka bintu ki by'otunuulira mukwano nga tonnaba kugula noonyereza ku ttaka ly'ogenda ogulako ogenda kungamba kunoonyereza mu ngeri ki buuza oba tosobola kubuuza googling obuuza lini ttaka liri kenkaayana ekyo w'okimala eba gamba nti nedda muzadde wo oba mukwano gwo gwe weesiga agendeyo awe wali ettaka abuuze lini ettaka liri mu makubo malungi buuza chairmani before you buy ate mulimu ba chairmani abafere omuntu akuguza ettaka n'aplaninga ne chairmani omufere so oyina better so keen n'omugezi n'omanya chairmani w'okukyala omutuufu bajja kuwandikira endagaano eri fake okitegeera kati w'omala okumanya nti chairmani gw'olina mutuufu then okole ki obuuze ku baneighbor lino ettaka liryeyo of course chairmani naye oluse kubanga chairmani si buli mutuuze nti amumanyi okitegeera buuza ku baneighbor embeera mugiraba mutya sindikayo omuntu owa gwe tosobola bikola akugamba kuletera feedback naye ng'otute konsaniyo n'omanya no finding out oleme kutomera naneye sente zino nga zimenya bakwano nga zimenya you know naye twala obudde wa be patient kitegeera be patient enough don't be desperate kwata mpola buli kintu kijja kwekola kyokka naye nga kwata mpola leka gundi ku anyway habivem oyino manya wogenda kisinzira kati njogera na wa rentals oyino manya wogenda okuzimba like oyagala maduka oguze kukubo oliredde okuzimba amaduka ekitegeera actually ettaka lisanobera your bond of investment naye ejja kuba topic for another day you know oguze ku maduka ya ogenda kuzimba ko maaso maduka asatu ne mabega maduka asatu manya hii ausija kwetaga lujja maaso nja kwetaga okabalaza emaju netaga yakajja akatono nokitegeera like plan poloti manya eri bugazi ki buwanvu ki bugazi ki okitegeera togula kantu futi 10x2 kubanga bakugambye abukadde bubiri futi 10x2 baba bakubye okitegeera ne rumu esatu tezijjamu so oyina obeera kini oyina okumanya soko binoonyerezeeko oyina okumanya amazzi nkola ntya okugafuna gali how far is the water you know amazzi gali buwanvu ki oyina okumanya amazzi we gali okitegeera ebintu by'okonsideringa ng'ogula ewantu oyina soka kunoonyereza kumanya amazzi gali sayidi ki banaye amasannyalaze kintu kikulu naye gaba teganaba kutulukako naye ng'omanyi nti nja kuteekamu sente wali si wala nnyo gye gali masanyalaze kintu kikulu kubanga obulamu bw'ensi kwe tuyimiridde kati tuyimiriddeko ku bintu mazzi masanyalaze mmere byebisinga like mazzi masanyalaze mmere mafuta bintu bingi naye amazzi kintu kikulu era oyina kitunuulira switati nga tonnaba kukola ki kugula obuwanvu bwa poloti yo nayo oyina okumanya like how far like okuva ku poloti yo paka mu town
buwanvu kyenkanaki? Like nsobola olinnyawo takisi mu dakiika asatu ana nga ntuuse, kale oba mu awa emu, kale oba 13 zintuusayo, ekinene ennyo kale 15, you know, kozi ogenda kuzimba ebiseera ebisinga abapangisa oluusi ogenda funa abakola mu tawuni, kale n'oluusi abakola awo w'obeera, naye nga at least omuntu transport ateekemu ng'13 ekinene oba 12, 15, you know, like transport amatalinga kinene. Okitegeera, transport amatalinga kinene. Kale n'olwekyo ngenda kubeerekereza olw'obudde, nja kuba nnyongerezaako awo ekitundu ekyokubiri. Mbaagala nnyo akuuma atakuumira mpeera atanna subscribing. Please subscribe to my YouTube channel. Share, like and comment. I love you guys. I love you so much.